mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith chemba sawa mugende masoro jegatako chigenda kuba kirungi nnyo olwe yambuzize kibuzo ngambuza inti insobolo okweyambulula k'ebisirani omuddibo nga sinabidde mu stenseni yambuziza nti insobolo okweyambulula k'ebi ebintu ebyamaanyi nga sigenze kweyambulira mu stenseni oba ku makubo ago bayita amasaŋŋanzira ekituufu osobola bulungi nnyo okweyambululira ewantu nga togenze mu stenseni okola otya ekisookera ddala olina okusooka n'ofuna ebyo ebyambulula olina okusooka n'ofuna eddagala eryo eryambulula kengenda kuba nkuwaayo kokulina eddagala biri bikolo nga bina bisatu bina bitaano webityo kati nkubuulire engeri gy'olina okweyambululamu engeri gy'olina okweyambululamu ebyo ebintu ebitali birungi omuddibo bisirani olukwe okugaba ebintu ebyo byonna kusiraanya ng'oyagala kubyeyambulako olina kukola bw'oti olina okugenda mu stenseni olina okugenda mu stenseni eyo stenseni eyo nga ya makubo tugeze amakubo asatu osobola okugenda mu eyo amakubo asatu n'olonda ya amayinja amayinja ago galina kubeera amayinja mwenda nkulaga oba oyagala okweyambululako ebintu nga togenze kunaabira mu stenseni kati nkulaga biki by'olina okukola kati gwe jja sibuliriza buwuliriza bonabo bikutte bulungi ogende obikole obikolere ewantu gye ŋŋenda okugamba obeere nga weeyambuluddeko ebyo ebintu ebibi ebyamaanyi ebikusumbuwa bikutambulirako nkugambye funa amayinja mwenda naye amayinja ago galonde mu stenseni eyo ey'amakubo asatu kitegedde bulungi nnyo londamu amayinja amayinja mwenda amayinja ago galeete ogateeke mu bbaafu mwogenda okunaabira amayinja mwenda galeete ogateeke mu bbaafu bulungi nnyo nsaba ofune omunnyo omunnyo ogwo tekyetagisa kufuna munnyo mungi nti oyiweemu funa otunnyo otuteekemu mu bbaafu omu mwotadde amayinja nkusaba ofune ke bayita akambula akambula mukategeera abaganda bakayita olunyereketo abasoga be bakayita akambula naye eryakambula lyakwata naffe wano tukayita kambula kati funa akambula ako nako kateeke mu bbaafu eyo akambula ako nogako tukola tokateekamu lumu na bino ebiwanvu ebya nosobola okunogako ebikola n'obisuula mu bbaafu eyo gy'otaddemu mweyo omunnyo n'oteekamu n'amayinja ekintu ekirala mbadde nsaba ofune ne ku mazzi ga mukoka mukoka funeyo kutuuzi twa mukoka natwera oyiwe mu bbaafu eyo tusigedde bulungi nnyo nkugambye funa amayinja mwenda ogajja mu sitenseni mwennyini y'amakubo asatu eyo bwetyo yebeere ennungi ofune omunnyo solid ofuneyo kutunnyo tutontono oyiwemu mu bbaafu mwotadde amayinja ago ofune akambula nako gateekemu mu bbaafu eyo ofune n'amazzi ga mukoka bulungi nnyo nako gateekemu omwo kati oba olina osobola okufuna ne ku mwenge gwe bayita omwenge omuganda ogutegedde bulungi omwenge omuganda gwe basogodde mu mbidde gwe bagusogola mu mbidde gubeera mubisi kati okufuuka omwenge omuganda balina okussaako kye bayita omuwemba bwe bassaako omuwemba kwogwo omubisi gufuuka omwenge omuganda kati funa omwenge omuganda ogwo mutuufu nagwo oyiwemuko katintini mu bbaafu eyo kati womala teekamu amazzi yenga bulungi nnyo yenga akambulako kagonde bulungi nnyo akambula kaomanyi nti akambula kalungi nnyo kambululako ebintu byonna ebisinga kati womala mutaddemu amazzi mu bbaafu yenga eddagala eryo ligonde bulungi nnyo werimala okugonda nkusaba ofune olina okufuna ssente naye ssente ezo oba ogenda kukola ekintu kino nga kyakweyambulira bbali nga togenda kweyambulira mu sitenseni nkusaba ofune omutwalo nga gwekutte wamu ak'omutwalo ako koolaba ak'omutwalo kafune kati ofune ekifo osobola okufuna ekifo nga abantu bayitawo nga bajja kulonda ssente ezo kuba ogenda zirekawo olina okufuna ekifo oyinza okufuna ekifo ng'olaba nti walungi tewalina nnyo obuzibu esaawa nga 3, 4, 5 abantu baba tebatambula kati weteeketeeke bulungi nnyo funawo ddaawo weyambule bulungi ssente ezo ziteeke wansi omutwalo ogwo gw'olina guteeke wansi gulinnyeko amagulu gonna abiri fwegafunze okunengeri gy'ogulinnyako tandika
okweyira eddagala eryo eriri mu bbaafu, by'otadde mu bbaafu, otandika obbiyoola nga weeyira wenna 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 weeyire nga bw'oyogera. Kiri eri ggwe byonna by'olina by'oyagala okwogera bigendere ku ssente ezo, omutwalo ogwo, omutwalo ogwo kwegamba omutwalo gubitwale. Kati omuntu yenna anaaba agenda okulonda ssente ezo, omutwalo ogwo yaba agenda okugenda nabyo. Okitegeera kuyogera ogambe nti Omuddibo, Ebisirani, Okumpalana, byonna nsaba binveeko bigende n'omutwalo guno, omutwalo gubitwale. Okitegedde bulungi nnyo kwegamba buli ky'olina ggwe kyeweewulira ku bulamu bwo, ekikusumbuwa, ekikumazeeko emirembe, obwavu, okumpalana, okummanyiira, okunsibako buli kintu, Omuddibo gwe mwanteekako byonna njagala omutwalo gubitwale. Okitegedde binveeko, omutwalo gubitwale, bijja kuba bikuvaako bulungi nnyo. Kati omuntu ono anaalonda ssente ezo y'aba agenda okugenda nabyo. Okitegedde bulungi nnyo. Kyobola abantu olina obinaabira ewantu, tolina binaabira mu nnyumba, eryo lyoteeka, tobinaabira mu nnyumba, tobinaabira mu kinaabiro. Kwefuba okulaba ng'ofuna ewantu nga si wala neewoobeera, naye ng'omanyi nti oli ajja kujja alonde ssente ezo akole ki? Azitwale. Kwegamba olina okunaabira ewantu ssente ezo bwe zinaalabikira, kye kyokka bwe ky'olina okukola. Kati ssente ezo onaaba omaze bulungi nnyo okunaaba bulungi nnyo, gwe kwata bbaafu yo gy'onaabiddemu, yambala ngoye zo, ssente zireke ewaawo. Kati omuntu yenna anajja n'ayitawo n'aziraba yagenda okugenda nabyo, oba naaba weewammwe mu nnyumba yammwe era ajja kuba agenze nabyo ebibyo. Okitegedde? Kale n'olwekyo fuba okulaba ng'ofuna ewantu ate abeewammwe batajja tezirondera. Okitegedde bulungi nnyo. Njagadde mbabuulire ebintu ebyangu ebitagenda basumbuwa, kuba okweyambulula okwo kuno nawe kennyini osobola okwekolera. Ekyobalaba nti mbabuulidde eddagala eryangu okufuna, kuba mukitegeera bulungi. Kuba amayinja mwenda ng'ogalonda mu sitenseni ey'amakubo asatu, omunnyo mugulina mu nnyumba yammwe mwenna, akambula k'ekintu ekirabika ako ke bayita akambula, kalabika bulungi nnyo. Mukoka enkuba weetonnya, mukoka abeera atambula bulungi nnyo, subira mbeera mumulaba. N'omutwalo obeera ogulina, osobola okwefiiriza oyagala okwetereeza, n'omutwalo nagwo mwangu. Buuza byangu nnyo, si kyekyo, byebyo wamu n'omwenge omuganda. Musooke mweggyeko ebyo ebibaliko, oluvannyuma tugenda kuba tujja kulaba eddagala ly'oteekeddwa okuddamu okunaaba. Ate ng'omaliriza ekyo, ate eddagala lyolina okuddamu okunaaba ery'emikisa, n'ekirungi ery'emikisa gy'eriri nja kuddamu, kale nja kuddamu mbabuulire, libabuulire bulungi ly'oteekeddwa okuddamu okunaaba ng'omaze okweyambululako, nabyo ebyo ne bikuggyako ebisira n'ebintuntu, ate oteekeddwa okuddamu okunaaba eddala eryo ery'emikisa. Ngenda kuba mbabuulire eddagala eddala ly'olina okunaaba, ate ddyo nga likwongera bwongezi mikisa na bintu birungi eby'enjawulo, kwegamba obulamu bwo bubeere bulungi mu maaso nga tofuna bizibu. Kasita omala okunaaba lino, ekiddako kuba kunaaba eryo erikwongera emikisa. Bwe kityo bwe kiri, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.